asagala kumanya kubanga njagala manyo je bamuzika olugero lwa baganda olwaddingana amawulu yagajjamu omukoto Moses Golola lwasuubidde okwesigamako ngaddinganye ne Umaru Semata oluvannyuma lw'okuwangula omwaka oguwedde mu lulwana olwasooka. Bano olwaleero batongozza olulwana olw'okuddingana olunaabeerawo nga 3 omwezi ogw'omunaana. Kanuli yayita mu kamooli yayita mu kamooli bwati omusajja nandeka ng'akyazina amazina ngenda okubuuza Semata tuula wansi sit down mwana my friend I'm the talk you are tula wansi naye ku mulundi guno bannange njagalamba kubire Semata aterere adde mu layini ate ekyala kumuwiika aveeyo simanye sayirandi kumuwiika musajja ongayo tumumanyi fenna musajja mwogezi n'ebigambo bye buli kyafulumya bakiwandiika luli samumaliriza ne this time Gola Moses abitekiswagambe agera nkubiramu yakumeka yakusasu nze ngeramu wa bbiri insha Allah this time Gola tosuka bbiri insha Allah. Wabula nga tebannaddingana Golola wa kusooka kuttunka ne Kasumaali nga mwenda omwezi ogujja ku Wilson Road wano mu Kampala. Neetegeka kubanga ennaku z'omwezi mwenda Heroes Day ngenda kubanga kuba Kasumaali. Oyo Kasumaali namugamba Kasumaali njakukuba.